Okulonda kwa wakulembeza wagata wagoba wa taxi Masaka mchimina cha Masaka United Taxi Drivers Association Motodoxi. Okwa wade kumalia free Masaka kwa gwerede mkusikangana na kuwa nisiganya misongovo. Ngobu zivuvude kwa wagoba wano. Okulemo kanya kunkola jiba ino okulonda ma wakulembeze wabwe. Baso seko isankula ya kuwanika mikono, chukaba mune mimulugunya antikuwa ndiwa moku bida, okukakananga baze mkusimba nyiriri, abasinga kubawa kanyizanga baga la balonde mboksi. Ngatibana launda wasume David ukidua kumbani no kugula motoka za taxi. Eza wero favorite stage chokani mawakanya nyingi za yazo. Eyo bukado buta anuli motoka mwako mlamba. Kubanga, minato kwa tuye mwono kia tukuga. Nedo ina damaji mili basi, umwaka mlamba ya kula milioni tano. Nenda nekula tano mwaka mshenda. Ngatibu mbamu ya yangu iso mkula umwaka, iso mkula milioni ya pina mlamba. Yo ngalai yo kole ya na hizi kelela kula pato gara Mwesimbi okubaddeko George Kibirwa lido wa sente bengatavuganyiziddwa tekana sura ne Abdu Matovu Bunkenke ngabavuganyiza ku myuka wa sente be eranze omukwabo nomwani kawange fetukala ze account yepewo Omudumizi wa polisi Masaka Henry Kavuma annyonnyodde nti okulonda kuno kwongezeddwayo okutuusanga abagoba ba taxi beetereziza oluvannyuma lw'okutya nti kwandivaamu okuyiwa omusaayi. Tugenze okulaba ate nga baagala birwaniramu okusalawo okugafa ba security. Tuwadde amagezi ono era akabadde alondesa sooka ayimirize then tulabe engeri gye tukyandolingamu maka twagala kuyiwa omusaayi olw'ekifo ekimu kya basi kyamu. Jacinta Bwanika, yakusakidde Green Club, KTV 1.